Webali nnyo mukwano gwange olw'okukkiriza okuba nti okyatambudde n'olutimbe olwa KSO. Bwe tukyali nno bwetyo mukwano gwange mu ngeri ennene okubanga tukutuusaako ensonga ze weetaaga okuba nti otegeera nnyo ze weetaaga okuba nti ogoberera ze zituleeta mu kadde akalinga kano okubanga munywanyi wange tuzikutuusaako era nsabukkirize mukwano gwange mutima mulungi nnyo mala okubanga mu kiseera kino nkuzzaako ate kati munda mu ggwanga lya Ukraine twagala okutunuulira abasajja ab'eggwanga lino engeri gye bavuddeyo munnange ne batuuka otunuulira ebikwekweto nga we bitambula era omusajja gwe bayita Zelensky emandwa eyogera amazima etandise kati okubanga bweti emutemba n'atuuka okubanga ayogera ebyaddala byalaba nti ebyokwesudiya obwesudiya okugamba nti olutalo abasajja tubalina abasajja abarasha tubanyigirizza kati omugagga yavuddeyo n'atuuka okubanga alabula abazungu abagambye ekyamazima kino eky'olutalo kubanga lukonye it sends a bad message mukimanye nkisindika obubaka obutali bulungi obubaka obubi kubanga mwatwegattako ne tubeera amawanga agawulirako ddala ne tubeera amawanga ag'omukago kyenkana ogwa NATO gonna amawanga aga European Union ne mutwegattako ffe abawugira aba Ukraine nga tulaba n'ensi ekiraba nti kati omuwendo munene nnyo ogw'ensi ezeegattidde awamu okufaafaagana n'omusajja ow'eggwanga lya Russia n'ekya nnaku okulaba nti n'ebi Ebikwekweto bye twatandise ejjo ly'abalamu bitandise kati okulaga nti biragaya ekyo kigenda kuba kya buswavu nnyo it sends a bad message ebyo bigambo bya musajja amanyiddwa nga Volodymyr Zelensky bitegeere nnyo nga bw'ojjukira nti bannaffe aba Eva right your estate nabo webali nnyo okwongera okubanga bakutuusaako mukwano gwange ensonga ezeekuusa ku ttaka tugambye aba Eva right your estate beekwateko ebisigadde ojja kubanga bwotyo mukwano gwange ongamba so bajja kubanga bakuwa obuweereza obutuukiridde obutagenda kubanga bukujuzo kitegedde mukwano gwange n'olwekyo kikole basobole okubanga bwe batyo bakuyamba ettaka balina mu bitundu gamba ng'ebyentebaawo odyagala nga litunuulidde airport Victoria oyagala lyakussaako beach oba oyagala eritunuulidde mwami Museveni wali mu State House ekyamazima balirina olyagala ku lugenda Kasenyi oba olyagala wano mukwano gwange nakawuka oba kale kanyanda ettaka nkiddamu nti eribadde ku bukadde musanvu aba Everright balitadde ku bukadde mukwano gwange mukaga nga weefunira plotiyo omaleko omwaka 2023 n'ekyobugaggakyo ajjukire omukisa guno gukyaliwo apaka nga lumu January omwaka ogujja ekitegeeza nti okutandika ne 2 January ebintu bigenda kuchuka tuddeyo ku miwendo jiri omugezi okikola kati fune ttaka gwe ajukira nti bakuyamba nofune ekyapa kyettaka bakuba plani za mayumba bakuwa bakuyamba kubyako gamba ku byokola transfer n'ebirala bingi beba Ever right your estate kati nga tubatadde bali njagala nkutegeeze nti wa Zelensky si birungi kubanga ono avudde n'atuuka okubanga akunnyonnyola Zelensky nti ebikwekweto tuli bubi ebyaddala tuli bubi our stalled counter offensive sending bad message ebikwekweto byaffe bino ebituusa okubanga mukadde kano biserebye tebirese kabonero kalungi jjukira bijja nga eggwanga lya Russia lyakamala okunnyonnyola ensi tolaba nti tuli mu nnaku za mwezi 22 naye bba abasajja baatubalidde okuvanga lumu November paka nga ennaku z'omwezi 2 ne yoka bafulumya report olunaku olwajjonga 21 nga munnaku 22 ne bwogamba nti mu sabiti 3 Ukraine ebadde yakafiirwa bajjasi omutwalo gumu 13 mu sabiti 3 zokka omutwalo gumu mu 13 Ukraine bebadde yakafiirwa mu bbanga lya sabiti 3 kati ekyo nno abasajja batugamba ab'eggwanga lya Ukraine tekibaleka bulungi ndi kati omurussia naye akabitolayizinga ku feri yazalaba mu lutalo olwongedde okukona n'atuuka okubanga atukomerera n'atuuka okubanga atutunda bubi ate ne yeetunda bulungi our failure to achieve significant battlefield success against Russia is spreading pessimism mtu awa western backers ebyo bigambo bya Zelensky yabyogedde mukwano gwange gwe yetegekera ku Sunday wali ku Battle Theater watugendo chukubira bubi nyonga tukulaga kibaita waka ndoze ensonga ojiwulira batiimu Ukraine gyemuli bamuyita Nathan Rugobe yabakulembeddemu omusajja Zelensky mwennyini akikwegambidde akugambye ebikwekweto byaffe bino bye tulemereddwa okubaako ne significant battlefield success nga tewali kyonna kye tufuna ekyamazima kireetedde nabo abavugirize okutandika okubanga mukwano gwange batwekeka batandise okubanga kwegamba batwemulugunyamuko Zelensky bwatyo has admitted batuuse okubanga bamusaba okubako kyayogera
on how he believes Ukraine's struggling counter-offense is being perceived outside your country. Olowooza Abazungu balaba butya ebikwekweto byo. Bwe bituuka mu kiseera kino nga tolina ky'obalaga, akadde kano nga tewali kyamanyi kikwatibwako, kiki olowooza? Bw'atyo n'alyoka conceding, agamba, "This is not a good message." Buno si bubaka bulungi. Obuva mu bikwekweto nga ebyongedde okusereba si bubaka bulungi. And it is difficult for us, era ekituufu kiri nti kibi nnyo, kituzibwalidde nnyo akaseera kazibu nnyo gye tuli. However, n'agamba, Ukrainian population staying strong, but nasi b'eggwanga lya Ukraine bakyali bavumu, bakyali b'amaanyi. Ebyo nno jjukira nti abyogerera mu State House y'eggwanga lya Ukraine, takimanyi ki abantu ba bulijjo abali ku ground kye bafiiringa, tamanyi yadde kiki kye bayinza okuba nga bamulowooleza. Yawoza kimu nti abantu bakyali strong. Wapi kakati ndo yomusajja mukuru bwatu Volodymyr Zelensky onayongedde okukikkatiza n'agamba nti the military success was not crucial for Ukraine itself rather than its foreign backers. Aye, ahagambye nti ensi kyerowooza kye tulina okubanga tutuukako, tugambe nti waliwo obuwanguzi bwonna obutuukiddwako. Kituufu twetaaga obuwanguzi, naye bakimanye bwe tulemererwa okugamba, bwe tutuuka ku buwanguzi tebuba bwaffe ffekka, wabula n'abavujirizi babeera babutuuseeko obuwanguzi. Naye bwe tutuuka mu kiseera olunaku olwaleero nga tewali kye tulaga, ebikwekweto nga byongedde okubanga biremagana, abantu balina okukimanya tekigenda kukosa ffeffe kange eggwanga lya Ukraine, wabula kitwaliramu ne bannaffe oboolyawo mukwano gwange ab'amawanga ag'Abazungu. Bwe tuba tuswala temulowooza ntuswala ffe kanga Ukraine? No, nammwe Abazungu mugenda kuswala. N'olwekyo senga mbadde bagezi ekimala, mwandibadde kati musalawo ne mubeera nga mutuwa byakulwanyisa ne tukola omulimu. Zelensky bw'atyo mukwano gwange agamba avumirira nnyo the idea that the conflict in Moscow is a movie on back each day. Waliwo abalowooza nti oba tuli mukazannyo, kwe gamba nga balowooza tuzannya buzannya sinema. Kale ono agambye, "I'm ready to sit down with Donald Trump to discuss the former US president's plan to end hostilities." Kubanga namuli agamba asobola otuyambako otawo ne lugwa. N'olwekyo nze nga Zelensky mpuliranga kati ntandise okubeera ready, njaya nosinkana omusajja gwe bayita Trump twogere, ambuulira ayinza kubanga bw'ati kikola atya. Kubanga Trump yavaayo n'agamba nti bw'akwata enkasi y'obukulembeze mu ssaawa 24 olutalo lugwa. However, Trump gye buvuddeko emabegakaawo, ono Zelensky jjukira yali avuddeyo n'agamba, "Nenda Trump ajjeko wano mu Ukraine twogere, ambuulire olutalo asobola kulukomya atya." Naye Trump n'agamba, "Sinza kujjayo nammwe, muli bakataala nnyunga ki ekindeeta?" Yaddeyo Zelensky agamba ali ready omusinkana, agambye, "He can share it with me." Ambuulire peace plan ye kwe gamba tujigabaneko. "Yes, we can stop this war if we give Russia Donbass and Crimea." Ambuulire oba ye kyalowooza nti tu Russia tumuwe biri ne Crimea, naye to my mind our country will not be ready for such a peace plan. Bwabanga byaleeta tese bujwanga gye tuli mbu kubanga tukwate ebitundu ebyo tubisimba omusajja omu Russia awo mumugambe nti yeeriko. Bambuuza nti ako Zelensky okategeeza ki nti yeeriko? Yeeriko naye nkawuli abo bakugira mu Uganda naye simanyi kiki bategeeza. Ebyo nno gye tubijje mukwano gwange mu ggwanga erya Ukraine.